Abavubuka bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Ahmed Haj bategeezezza nti balina ensonga ezibakwatako nnyingi omuli okutumbula ebitone byabwe okubikozesa okugaggawala okubateerawo ffe basobola okufunira obupiira bukali mpisa wa kibayamba okwewala obulwadde obuleeta mukenenya n'endala nnyingi ate n'ekirala bafubye nnyo okulaba nti nga bagamba nti kyandibadde kisoboka nti gavumenti n'eteeka ssente n'obuyambi nnyo mu kkanso z'abavubuka. Ahmed ategeezezza nti abavubuka bano era baagala bafune minisitule eyeetongodde kubeeri weegatta ebintu bingi n'ekiviirako ensonga z'abavubuka nnyingi okulekebwa ebbali. Kubiriza akakiiko akalungamya ebyokulonda ne poliisi kwe kulaba nti bano abavubuka bafuba nnyo okulaba nti babaziyiza okubeera nga tebakozesa bikolwa bya kulwanyisa. Bagamba nti bakwekenneenya enkola ezirambikiddwa abantu ab'enjawulo abeesimbyewo era nga talambisa engeri ya kuyamba mu bavubuka si bakumukombya akalulu kaabwe. Essira baliteeka ennyo ku okulaba nti wabeerawo programs nnyingi abavubuka okubeera nga bagenda mu okusomesebwa mu by'emikono. Teopista Chiza ategeezezza nti ensonga z'abavubuka ezisinga zibadde zirekebwa ebbali nga kati baagala okuwagira omuntu alina enteekateeka ennungi okuzituukiriza mu kisanja ekiddako. Naye waliwo kyetukozeeko ko ekitulaze political parties ez'enjawulo bye zisuubiza okukolera abavubuka mu bintu eby'emirimu n'ebirala bye njogeddeko waggulwa. Ate ssentebe wa NRM e Kawempe Haji Sulaiman Seremba ng'ali wamu n'abakulembeza abalala batandise kaweefube ow'okunoonyeza abeesimbyewo ku kadda ya NRM akalulu mu kulonda kw'omwaka ogujja. Olukiiko ono balutuuza ku ssomero lya Makere Primary School nga Haji Seremba ategeeza bannakibiina nti bagenda kussaawo abanaayiga obululu abaweera ddala 15. Abo bagenda okunoonya akalulu ka fulaga bbeera NRM nga kututandikira ku chairman waffe National President Yoweri Museveni. Oluvannyuma bannakibiina baweereddwa omukisa okubuuza abakulembeza ebibuuzo naddala ku nsonga ze batali bamativu nazo. Bakugamba gwe linnya lyo tulirimu ogira otya nti ateregese ndaati yazze ensonga eyagaana abantu bangi okulonda ate n'okukongebwa okwalondesanga nga si kulamu bulungi. Naye njagala okuyogera nti I hope you were specific kubanga nze manyi nti chairman bwe yatuuka from the information I've gathered yabawo akulogi. David Sekayombya, Annette Nayudaya Namyalo, be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Mayor of Kawempe.